TMO Online Television does not provide medical advice. The information, including but not limited to, video, screen recordings, text, graphics, images and other material contained on this channel are for informational purposes only. No material on this television is intended to be a substitute for professional medical advice, diagnosis, or treatment. Always seek the advice of your physician, or other qualified healthcare provider with any questions you may have regarding a medical condition or treatment. And before undertaking a new healthcare regimen, never disregard professional medical advice or delay seeking it because of something you have viewed on TMO Online Television. Wakana ampeyo mulwadde mujjanjabe bw'atawona in public bw'atawona coronavirus bansibe nkusaba owekitiibwa Tamale ompeyo appointment nku meeting nga sinaba kusaanyizibwawo kubanga gye nvudde wange obadde omuwulira era eggwanga lyonna limuwulira ndi mukutiisibwatiisibwa nze okuva mu Gwokusatu nzijanjaba abantu ba coronavirus era ndi omu ku bantu abatwala edda samples okuzikebera kyembadde njagala okubuuza omanyi mu nsi yonna saagala kuwabya bantu bagamba teri ddagala lya COVID-19 herbal medicine ebyo byondaga ebyo did you get approval? Did you take it to drug authorities or laboratories? How did you come up with such formulas? Oh no. New special cough. Ono new special cough already abaddewo nga tumujjanjabisa abalwadde ba TB. Ono yatuleetera okukwatagana n'ettaso. Naye abadde tannaba kubeera approved. Bino bye nayongeddemu science nengatta ku bino nenkola dosage eya COVID-19 njagala kubuuza nabitwala mu mwezi gwa kusatu owa Dr. Nambatya omwezi ogwokusatu mwaka guli omwezi ogwokusatu 2022 watwala eddagala lyange package yange kati eno ye paaka ya COVID-19 yonna olwebe weddeyo najitwala wa Dr. Grace Nambatya ndowooza kana akagambo kalaba. In your discussion with the doctor, let me concentrate there. Approving ekimala naye na approving ekimala nti eddagala lino likola kati awo nkyalinawo question mark nti olaba nga bwe nti abantu bataya simanyi lwaki gavumenti n'abo abantu balujo tulinda embeera ewaseninge ebeera enzibu nnyo esooke kwonooneka tulyoke tugambe simanyi lwaki naye ekintu kijja tukiraba lwaki mu kaseera kana abantu bafa ng'eddagala twalitwalayo mu 2020 omwezi ogwokusatu kiki ekikeberwa mu ddagala olwedde erijjanjabibwa emyaka 2 samples mpitirivu si zange zokka eziri wano ewandege ya mpitirivu ku Natural Chemotherapeutic Laboratory mpitirivu tetunnafunawo oba tulinawo solution emu yokka I think bwebanga weeri why is it abantu bafa nnyo mpulira eddagala eyinza obutaba ddungi kati tuteekewo eddagala eddala tuteekewo eddala mpaka nga tutuuse omuntu wa wano n'obwoga nti eddagala oligezesa direct it has no problem. This is pure herbal. There is nothing like drugs. Lwaki bakebera ebikeberwa ebitafuluma kati kiki kye twetegereza mu herbal medicine nga tetuli mu drugs kiki kye twetegereza emyaka 2 nga ekibuuzo ekyo kinene nnyo kinkyebuuza mpaka kati naye nze atiisibwa sikwana nko muka musajja sibbangako ttaka ebintu ebitemuza abantu ekintu kyemmanyi ekinzitisa ekinsaanyisaawo mulimu guno nti abantu balemeddwa okunneegattako tugukole bumu naye tebaagala kunwanyisa bulwanyisa eggwanga lyalifiirwa omuntu era nze okufa kwange kwonna bwe muli bamukulabye kuva mu competition eri mu ddagala bye bigambo byange biyinza okusembayo Sebo oli otya gendi bitambula bityeno bintu bitambula bulungi sinza gati bitambula bubi naye nga mu bulungi bwabyo maziga na nnaku miranga liwoobwe kwazirana
abantu kunoonya kiddako nabo nga tebakiraba mazima kugamba saawa zino omuntu wa bulijjo nyinza okuga nti aliŋŋaanya enseenene ey'omusana apaaluuka bupaaluusi leero kigudde ku gino emikutu gyaffe egya social media ono ayogera kino oli naayogera kiri n'owulira kino kugamba abantu tebayina buddukiro mazima abaali badde n'obuddukiro ndowooza baali badde mu gavumenti naye ate ne gavumenti nze nkyagiinako era still question mark a very big one big question mark ku bulwadde buno obwa covid-19 by the way saabe yanjulidde amanya gange yenzaala Haji Saddam Rashid Lukwago Alhaji yegwe bulijjo Saddam bwempulira Alhaji nze nno ndi wadda ssebo era kanga oyinza okundaba ng'olaba mu myaka gyo ndi wadda ndi wa mujensanvu kiki ekikumidde mu mbeera eno yenda kulaga wano mutabani wange olage mwenkana ali mu myaka gyo oli serious zomanyi nawulira Saddam Rashid Lukwago yenze mwennyini nagenda mu 2028 okusoma e Makerere nensangayo omulala baali bamuyita Rashid Lukwago ng'ali mu mwaka ogwatwaniriza ffe n'olowooza obayono kati 2027-28 ale nakikuba nnyo awo emyaka gyange gyali mu 3 naye nga omulimu ngukolera ddala muganda wange CBS eyo yannanga nnyo Uganda ngitambudde okuva gyesookera mpaka gyetandikira buli nsonda yonna mpaayo aka brief katono kale nga lwenkufunye abalala bakufuna naye nange lwenkufunye leero gwe inspiration obukugu amagezi okutegeera oba okwagala n'okuyiiya ebintu bino ebyahabbu wagwamu bigwe babikusomesa babikugamba inheritance wabisikira butereevu okuva ku bujjajja bwa jjajja bwa taata era nze mu nsi kyemmanyi kujjanjaba sina kyala kyemmanyi mpulira gwe bwona ntwala mu birala nze sibitegeera naye ekiyitibwa okujjanjaba ekyo kyo nkikola ki okimanyi ekyo ne bwe saaligenze kusoma nti n'alijjanjabya abantu naye ate ekyomukisa nafuna omukisa n'embugumizibwako si yenze gw'otwala awantu n'ogaa nti nja kugamba nti nsabire emmere oba ekyokulya naye ng'omulimo guno gwali gwa jjajjaffe n'ejjajjaffe ne taata wange nkuze ngulaba ngukuliddemu ng'omwana watandika okuyimirira gwe ng'omutuma kikopo nze nga bantuma kibajjo kya ddagala ekinfudde ow'enjawulo nti nayiga ebintu 3 nayiga okukolekitinga eddagala oba okuŋŋaanya eddagala oba okutema eddagala n'enjiga okulitabula n'enjiga okulijjanjabisiza kati ebintu 3 byonna biriwa nti osanga omuntu nga yamanyi kulitabula naawe abalijjanjabisisa n'osanga omulala ng'amanyi kulitema oba kulikuŋŋaanya naawe abalikola n'osanga omulala nga ye amanyi kukola bukozi bintu byanjawulo naye abantu bye batategeera naye nafuna omukisa nti nalwa nnyo mu kyalo ewaffe Raakaayi ntera okuwulira omukukunavu nga tulya ku byennyanja wali biri wali Kasenseru kannabule mutwala emitwe gyange era nze ssebo taata wange ekyennyanja nze nali agakiramba kubanga wali byalinga ennyanja lwakuba zaafuuka ne zonooneka n'olwekyo muzeeyi wange yakola nnyo mu busawo ate yakola nnyo mu gavumenti muno nga wagombolola naye nga atajjanjaba abantu naye ng'ebyedda nga bw'omanyi byali byakikuba nsiko kakati 85 wajjawo omuteego abantu nga bafa omuteego teryali ddogo yali mindset ya biseera ebyo nga sirimu yali atandise nze nawulira nti omuteego baba baloga jjajjaawo n'agukusanza abantu bafa kanga katawuni yekyotera neggwawo n'osanga amakanga bataddemu omusaalaba nti abo bakiggala ng'obulwadde bujja ne bukwata taata ne bukwata maama n'omwana naye ebiseera ebyo byali byakusajjalaata era ekyabayita okuyita siriimu omuteego nga omuntu taata bw'afa ne maama n'afa omwana n'afa ng'abantu beebuuza kiva ku ki kakati abasajja beddawo nga bwega nti baasajjalaatanga tiwasanganga abantu ng'osanga omwana oba omukozi ewaka nga ate taata
yebbirira n'ayingira mu mukozi n'omwana n'ayingira mu ki kataata bw'abeera nga ali affected nga mulwadde n'asiiga omukozi n'omwana n'akola ki n'omwana we gwe yeezaalira n'akiyoola bwekityo bwe kyatambula kati abantu ne batandika okufa ne bagamba nti Muteego abakere bwe bababbako abakere bwe baava Tanzania manyi tuli ku booda wali era nnyanja ffe yeetwawula eka Nabulemu kati muzeeyi wange yali omuku baffe muzeeyi yali musajja wa Gombolola nga bwomanya yatandikira mu b'amayumba 10 yali musajja wa mukyakala yali musajja mukulembeze ate nga abakyala abalina baffe yatuzaala abaana 4 bonna beekakasa bayinza okubaana olwokuba alinamu akasi nga bamusibamu abamu abeekakasa abasajja bedda baazaalanga era nkakasa nti abaana abo babe webanga abamu abatali babe Katonda yatusinga okumanya bale tufangayo okukola DNA test neffe tukuze ffenna tulaba nga tuli baluganda n'olwekyo yali omu ku bantu abafuna siriimu owa 46 era obwegombolola yabuvaamu nafokasinga ku bw'okujjanjaba nga ye yennyini y'ekizampo 46 siriimu awo atandise 47 abadde w'amaanyi 48 era nnyina ebbaluwa ezo nga muzeeyi akutta akati ajjanjaba kitaawo yajjanjaba nga ye yeekoze nga specimen ng'era kwe balabidde kubanze nzijukira yatuuka okutumya ebintu bye yatuuka okutumya mu kyalo waffe batunde entezi yasembayo okukola mu Gombolola y'erya Ntondi atike ebintu byajjafiire mu kyalo kati awo yatandikira eddagala linaafokasinga ku ddagala nayajjanjaba n'ababulungi abaali bamulaba balaba nga ali bulungi bamubuuza okozesa ki n'atandikira awo gavumenti n'akwatagana nayo n'emuleeta mpaka ku William Street n'atandika okujjanjabira awo obulwadde bwa HIV n'akwatagana ne Taso nga TB atawanya nnyo abantu n'akwatagana n'embuya Barracks nga gavumenti siriimu afuze siriimu abasirikale bafa nnyo mbuya Barracks for 10 years Bombo Barracks n'ebirala ebitundu n'abantu bonna kakubuuze yawewezanga siriimu yamujjanjabanga yamuwewezanga n'atafa n'obubonero ne bubulira ddala nga tosobola kwawula mulwadde wa siriimu natali mulwadde wa siriimu mimwa mimyufu skin rashes okusiriiminga wennano era abantu okenena abantu tebayawulanga ekigambo olaba AIDS stroke HIV AIDS kintu kirala ne HIV kintu kirala lw'olijja ngenda kusomesa ku ebyo njadde kutangaaza kati Dr. Rashid nyina ebibuuzo bingi bye naali badde nkubuuza ebiseera biri singa nakulaba naye siriimu w'omulembe guno eyandeese okubuuza abantu twamwerabidde tuli ku COVID kituufu amazima noonyeza ebyokuddibwamu ku lw'abagoberezi baffe bonna kubanga newankubadde nga ensi ziri zinaggwa dda zeewa omulimo nti ze zirina okukonfaminga eddagala bwe ba terikkiriziddwa terikkirizibwa naye nze ndowooza nabo bafudde ekimala ne ŋŋamba lwaki sinoonya ku bantu baffe ekisooka nabadde ndi awo nga mpitayita mu social media abantu nga basobeddwa nga babuuza imwe abaludde ebbanga mu kujjanjaba habo muli ludda wa weyayu abantu bafa abantu balwala buli lunaku abantu sente zibaggwako emiwendo gy'obujjanjabi girinnye gituuse ku siiringi oxygen aweddewo nalabye nga waliwo bakansindika baga nti basobola kujjanjaba bigalanga byokka na alusa tewali abadde batuufu kuba tebibalaba siri muntu wa social media ne mbulina buyitirivu bujjudde ne musimu yange buflotinze kantandikirawo dokita njala okutegeeza abantu abandaba mwenna mask yourself please tekako mask ekyokubiri sanitize naawe engalo ekibanga kyetaaga buli ddakiika 3 buno obulwadde buli serious obulwadde butambula obulwadde butta mu bbanga ettono ennyo era wano wenkugambira nti obulwadde ng'obulwadde tebwali badde bw'amaanyi ne sipiidi gye bukozesa mu kusaanyaawo yevuddeko obuzibu era bw'okompeyalinga endwadde zonna ng'oleese HIV gwe mutakyawulira kati w'amaanyi nnyo tayimuuzi than coronavirus naye obuzibu nti HIV slowly but sure akwata mpola naye nga
naye ate covid akawuka kali kayina obujimbi bwe kamala okukukwata ne kakuyingira kagenda direct mu mawuggwe ne kagafumita ne kagawumulamu ebituli kati amawuggwe galinga bwolaba baluni naye go gagira gati okusooka kati bwe gafumitibwa ne gayitamu obujimbi buli kati gatandika okufunamu ebituli ne gaba nga tegakyakola mulimu bulungi gwa kusika mukka na gufulumya kati obula nti abantu bafa ekiziiro. Obulwadde buno it is a virus corona virus. Simanyi saagala kwogera nnyo saidi ya kizungu simanyi oba waliwo eddagala lya virus wabula ekitole nnyo kyenoonyerezaako nti omuntu buli waafuna endwadde ezo difficult in breathing ez'okuziira ate mu kizungu eri bakozesa antibiotics. Awo nno waliwo obuzibu era banoonyerezeeko ku kintu ekyo nti antibiotics zino ate ziyina empaje ziwaamu virus amaanyi nti efuna ekikalakampa tukiyita ekigundi ekiwaawo neguma ate indirectly zijongera bwongezi maanyi ekyo nti omuntu bw'akozesa antibiotics ekifuba kibanga ekikka wansi ne kibanga bwazivaako nga kiddamu kisituka bwaziddako nga tekifuluma. Awo nno ate nze we nakubidde nti olaba eddagala lino eriyitibwa red liquid lino already liri notified by National Drug Authority. Eddagala lino mu kuboosting oba mu kusitula amaanyi g'omubiri kabaka kati ekintu kyonna ekiyitibwa virus kikubibwa body immune system maanyi ga mubiri ge gakikuba. Oba ontegera kyegamba teri ddagala lyonna lyogenda kukozesa libeere nga lijjanjaba virus nga si body immune system. Era wano ekituyambye Uganda obutafa nnyo kitulina amaanyi g'omubiri olw'endya gye tulyamu nti muwogo ow'ennaku ennya gwe tomulya kaakaka bw'omusanga nga bwe bamutemako alimu obulaala oyo tomulya okitegedde erumonde bw'ayitako ennaku nnyo gati oyo muwutta sigenda kumulya ettooke otwala tulya ebintu nga biri fresh baba baliwo atagina okulaba amasaada ffenne bamukutte naloga nti ono bamukuba miggo naye sijja kumulya omwawula n'oyo omwenyi katulya ebintu ebiri fresh bikeepinga body immune system zaffe okuba nga ziri waggulu ever. Katonda wabadde akyatuyambidde ky'omuntu abadde alina coronavirus ng'atambula naye nga tagonze kwebaka wansi olwa body immune system. Kankuzeeyo wali emabega bw'ogenda mu kizungu okujjanjaba very many times bakuwa antibiotics. Antibiotics oŋŋambye zizimba ekikalapwa ekikofiira ekigumu ku kawuka kali virus kongera kugumira ddala. Kati nze bwe ndeeta lino ne ntekawo body immune system olwo mba ngikubye virus ngikubye direct kati wano mba ngenze mawuggwe bwe ndeeta new special cough extra wano mba nyingidde mawuggwe agawumuseemu ebituli bwe tutunula ku ddagala erya shid mpeeza ku kiwundi eyo muwala mpeeza ku Shid extra bwe tulaba Shid extra eddagala lino liri notified by National Drug Authority nga lijjanjaba ebifuba abakolola abalina obuzibu mu mawuggwe omwo ono ye Shid extra era ndooza ebiranga abantu abasinga babiraba. Tulinawo Shid red extra ezo zonna kati tukola combination za cough ecupa 3 ezo zo twataakinga olwedde bumaze okukwata amawuggwe tubujjayo tujjanjaba amawuggwe agavunze agawumuseemu ebituli amajimbi gye gaalaze tugasikayo kati nenkozesa body immune system okuba virus eri. Mwami kaaga kanina abantu bona abo baagadde nja kuwa ku masimu gaabwe obakyekingeko nze okuva mu Gwokusatu nzijanjaba abantu ba coronavirus era ndi omu ku bantu abatwala edda samples okuzikebera. Kyembadde njagala okukubuuza omanyi mu nsi yonna saagala kuwabya bantu bagamba teri ddagala lya COVID-19
era nga tubuuza mwababadde bajjanjaba ebifuba lubyamira simanya akalakiiro nze kyekyanzije mu mutwe okunoonya tukole interview eno kaakati neebuuza habo medicine ebyo byondaga ebyo did you get approval? Did you take it to drug authorities oba mu laboratories? How did you come up with such formulas? Ezotadde mu gundi ezo syrups nezo shid new special cough extra shid red extra red extra shid extra. How do you come up with the formula? Who approves them? Akati eddagala lyo nanga bulirabo red eno lili approved na lino lili approved kakati eritanamba kubeera approved lye lino na lino era wano we wali omulimu ogw'amaanyi ku cupa zino ebbiri ziri tuzigattako bugasi ne shid red extra bwe mba mukola era bw'omunywako oyinza okuwulira ng'anywa omwenge process ya mwenge distilling ne mmala nenkolesaamu emiti gyange gye sijja kunyonyola nnyo then ono new special cough ono new special cough already abaddewo nga tumujjanjabisa abalwadde ba TB ono yatuleetera okukwatagana n'ettaso naye abadde tannaba kubeera approved bino bye nayongeddemu science nengatta ku bino nenkola dosage eya COVID-19 njagala kubuuza nabitwala mu mwezi gwa kusatu owa Dr. Nambatya omwezi ogwokusatu mwaka guli omwezi ogwokusatu 2022 watwala eddagala lyange package yange kati eno ye paaka ya COVID-19 yonna olwebeweddeyo nagitwala wa Dr. Grace Nambatya ndowooza kana akagambo okalaba kifaananyi kyange bakisulisa eriri supported by Dr. Grace Nambatya okulikebera walitwala mpaka kati do you have evidence on that? Ndowooza nja kufuna ebbaluwa nja zikulaga nja kufuna ebbaluwa zirabe nga mugenda ng'ojoolye wa Dr. Grace Nambatya. Okay, in your discussion with the doctor, let me concentrate there. Approving ekimala naye n'approving ekimala nti eddagala eryo likola kati awo nkyalinawo question mark nti olaba nga bwe nti abantu bataaya simanyi lwaki gavumenti n'abo bantu babulijjo tulinda embeera ewaseninge ebeera enzibu nnyo nnyo esooke kwonooneka tulyoke tugambe simanyi lwaki naye nga ekintu kijja tukiraba lwaki mu kaseera kana abantu bafa ng'eddagala twalitwalayo mu 2020 omwezi ogwokusatu kiki ekikeberwa mu ddagala olwedde erijjanjabibwa emyaka 2 okuva lwe walitwala bakyalikebera nasembayo gwali gwa Desemba bo baali batusuubiza nti mu Gw'omusanvu tujja kufuna results awo nensimba akaggo okunona results nenkoowa mukama wange nansindikirako message ku ddagala erimu lye namuwa ku paaka zange ng'agezeseza akamaze okukebera nandaga nti nnungi nja kulabako ndoza ku bumessage obumu nga tudiscussinga naye nandaga nga eddagala ddungi era abantu balyagadde balisiimye nendaba nga kintu kyamaanyi nnyo nti abantu bagenda kujjanjabibwa nafuna excitement y'amaanyi nti abantu bagenda kujjanjabwa era nandaga nti tugenda for trial eyo trial nakati nkyagirinze mpulira sinnagifuna kubanga kuva mu Gwokusatu ne bakusuubizako mu Gw'omusanvu toddangamu kuwulira kivaayo mpaka kati sebo naye nga baŋŋamba era oba teryakola oba bacekinga nga terikola ati nkugambye ngenda kukuwa essimu z'abantu abamu ku abo abatono abali ready to witness bakozese eddagala lino kubanga nze ndigaba era balikozesa kugamba eddagala lya ozojjanjaba abantu ekyo sikiwakanya for a long time era omuntu bw'aba yamuwa ekintu nekimuwonya bwe waba awakana ampeeyo omulwadde mujjanjabe bw'atawona in public bw'atawona coronavirus bansibe ekyo nze akyogera mukama wakange olinga mulwadde wa COVID ate nno bw'aba nga ali ku antibiotics muwe ennaku wakati w'omusanvu ne 10 nga tukoze kye tuyita double treatment
sina gwendi waddeko naweze ennaku 2 ng'akyali ku symptoms za covid zigenze nkugambye bendi waddeko bw'obeera ku oxygen tosukka nnaku 2 nga bakuggyeko ennaku 4 bamaze okusiibula ng'oli waka nkuwulidde era abantu balagirira bannaabwe naye neebuuza kiki ekiriwo kyekigenda mu maaso ate no sinze tuyinza okuba tuweza sample eziwera 10 ebimeka ebibiri ezateekebwayo ebintu bino nyina bwe ndaba gyembira waliwo dokita munnange Dr. Mulamba is a professional doctor mu University Makerere ayina ka covid ke yakola kabadde nno abantu nga basimba line nga bagula akadagala bakasise mu supermarket tuli emberaja tuli mundoza ya nyamanza tuli batusirisiza batadde ebigwe tibatukiza tetulina kwogera naye ate abantu bafa ate eddagala weeriri tulijjanjabisiza abantu bawonye naye tebatukiza kulyogerako tuyinza kukola ki ate nga demand mu bantu be tubadde tutuusako service y'amaanyi okujjako nga ddala tubadde baferi ebbanga ne tumaze nga tujjanjaba endwadde naye bantu batubuuza ki ekigenda mu maaso nange kyenatunudde neŋŋamba ddala nze ate ekyo nadde sinabakiwulira is there a possibility where abantu mmwe abawonya bubyamira akafuba gwe gwentumye bano benaakuwa oyinza okugamba n'abapanzi leeta omulwadde nga wa coronavirus obanga omulina saamu oyo oba bakubire ku simu yo tumutandikeko omuteeke mu interview ng'ali ku nja mufollowinga mpaka nga we musanze social media yeyo kakati ewamu gye tulina kuddukira naye ku TV ku radio tosobola kwogera ku kintu coronavirus. Of course tulina amateeka agafuga eggwanga abannaffe bagamba nti waliwo kiri approved naye ate nze sisobola kulinda kufa lwa approve sinza kulaba maama wange taata wange jjajja nga mulaba takyassa to be serious omwaka this is free of drugs but twogera ku drugs ziba ne side effects this is pure herbal medicine tukeberamu ki ekitanalabika emyaka 2 ng'abantu bafa ate ng'eddagala tulijjanjabisiza lijjanjaba abantu aye tebatukkiriza kwogera that is my okujjako nga there is something kyetulaba behind the scene ne bwe kiba nga tewali kiriyo bannange owekitiibwa Dr. Musenero Monica president yakwesiga n'akuteekamu obwesige okkirire wansi oli professional by nkakasa nti byokola oli mukugu mukama wange maama w'eggwanga nkusaba guno mulanga nga mpitira ku TMO noonyereza abantu aba supplying samples at least oyogereko one by one. 2 owekitiibwa mukama wange Dr. Grace Nambatya where is the problem? Are you not facilitated enough okebera ebintu bino abantu nalabye kusani abafulumya mawulire abantu bafa within one day abantu bafa 479 waliwo ne ndoza quoting olupapula Daily Monitor bagamba nti covid claims lives of 49 Ugandans every after 24 hours tibuli sawa 24 abantu 49 banange bwe kyeyongera week 2 3 omwezi tuli luddawa era tuli kuki what is next mpulira ekirala ebyo bibuuzo biri mwange mbyebuuza ate ne maana embyeddamu kanka kagwe nange bakugemako measles ne twagenda ngo tugema measles nga basooka kupima ka temperature nti bakasituka mbweka tebayinza kuwaki mpise omuntu ayinza okubaamu ne measles ate n'omugema ne measles oba ntegeera bulungi tegeera kati nze kyesinategeera olw'okuba oba saasoma nnyo genda wala abantu babagema coronavirus nga tebakebeddwa ekyo kindeetedde ekibuuzo kinene nze mu mutima gwange gavumenti kubanga abantu bateekeddwa okugema oli musawo omanye endwadde n'okwebuuza ebibuuzo bwebyo naye be tugema nga tebakebeddwa basinga ate bagemebwa tetuyinza kubanga kino nakyo kyongedde ku bulwadde okusituka tugema abantu kubanga kyemmanyi bakugema measles bakuba kawuka ka measles naye akali against kali akalala
akalina okutta kati kali kagenda okujja kasangamu kano kalwanyisa kali ku coronavirus kiri kitya bwe kiba nga kiringa bwe kiri ku measles temusuubira nti twagemye abantu ate nga balina obulwadde batugambye nti mu ofiisi abantu 10 abantu 6 balina ki covid bwe twavudde awo abaana baffe ne tubafulutula ku masomero nga twakabazaayo bwe baleeta eddagala ne bagamba abaana bagemebwe bagamba abakozi ba gavumenti namwe abasomesa bannaye tubeetaaga okubanga mugemeddwa mulyoke mugende mu maki mu masomero priority groups yes tugenze okujja the other way round nga offices yewasinga corona n'abaana b'amasomero on top of that amasomero enkya funga gaggaddwa abaana baddeeka babadde mu paaka ennaku nnya bali mu kwesaaba bulwadde emiwendo girinnye ate ne batwala mu kyalo ababadde bakwati concentration gyesinga ne babateera public ko ndi puzzled nze nganze omuntu nganze nga mbadde mu byabujjanjabi nga ndi mukulu ndi puzzled sibitegeera what is going on kiki ekiddako kubanga bw'otunuulira ebiddako ebyo bisigadde bitambudde nga bwe bitambula we are having a very big problem mu maaso awo ennene nnyo eyinza okutulemerera okuhandulinga nti ninze okugema okwokubiri kuno ndabe okugenda ate okubeera okusinzira kwasooka reaction yaako kati abaana baffe banadda ddi mu masomero nze nali ndowooza kino bwe kibaddewo abaana mu masomero temuvaayo basooke bakebera abalwadde baisolatinga abalwadde ku balamu abalwadde bajjeyo babere treated badde waka abatali balwadde then bafunirwe solution there mpaka embeera wegenda okukola ki okutereera naye we are still having a very big problem but good enough we have professionals but I don't know enkola simanyi nkola yakoleddwamu ekintu kino nga nze aludde mu myaka 28 kanga oli mu mulimo guno si kintu kitono kintu kinene nnyo 28 nga nze jjanja ekyokubiri nti mu bujjanjabi bwange gwe kumpulira gy'ompuliddemu tonnampulira nti eddagala lino lirina omuntu bansibye emyaka 28 nti bansibye lyakoze omuntu lino nali ye Masaka nga mpulira abantu bafa emulago bafa obubenje naye siwulirangako nti Dr. Rashid Lukwago front page ya Bukedde red paper kamunye mukubye that's why when I'm seeking to understand ebintu ebimu nga kino njagala gwobo okinyonnyola olw'ensonga siwulirangako nti olina wa overdose nze gwakoze ki njagala okubuuza ekibuuzo tutuuse ku mbeera ng'abantu tutandise babalira mu lunaku tutuuse ku mbeera ng'eggwanga lyaffe balitadde ne ku lisiti waliwo amawanga agamu ennyonyi ezimu tetukyazirinya genda what is the problem with oba temulina tteeka abahabo mwe mukolera bintu bino mwinawo etteeka eribagaidinga nze kyekibalemeseza okubeera etteeka pulezidenti yalisayininga mu Gwamwenda limaze mu bubaga emyaka 39 lyasayiningibwa mu Gwamwenda omwaka ogwo oguwedde bagamba bakama baffe abali mu Ministry of Health twongeremu ku maanyi kubanga etteeka okuva mu Gwomwenda bw'ombuuza we lituuse nyinza okugaa simanyiiwo twagezezzaako okulaba nti tukwatagana n'abakugu mu sayidi eyo ne tubawa endowooza zaffe ne bakola curriculum yawedde naye eteekebwa ddi mu nkola it's a wrong process ne process bwebanga ekyatambula ng'etambudde mpola waliwo ebintu ebisaana okuteekebwa ku bbali okusinzira ku mbeera eriwo ne tubeerako kye tufokasingako mu kaseera kano twali badde tuli focused ku basajja nga ba brother Natoli ba Dr. Saddam Rashid Lukwago babasajja abaludde mu industry simanya ba matumpa gwa abantu abo bakoze kyamaanyi Salompasi yayimba yatunde eddagala mpaka South Africa oyo musajja yatunde eddagala lya habo mpaka South Africa on record where is he now omusanga asanguseewo lwaki tufiirwa eddagala bannayuganda bafa n'eddagala lyabwe n'ebikolo byabwe naye kugenda okwekanga nga industry ya habo esaanyeewo ng'ekifaananyi ky'abo abali mu habo ate si bannannyini habo kyekiddako kati nga bo babajjeemu because if I'm sick I shouldn't wait for a curriculum. If I'm dying,
I can't wait for a law. N'ekikeberwa kati eky'omwaka omulamba ku ddagala eriri mu kujjanjaba kuva mu 86 kiki ekyo nga abantu bafudde abali mu 500 mpulira ate nga kati omuwendo gulinnya ku speed ligubadde gulinnya eddagala ly'abahabo lizze likolera bajjajjaffe nga n'abazungu tebannajja nga tewalina kugezesa nti mwe mulina okubeera approved bachekinga phytochemicals simanya bikoze bitya naye abantu bafa ddanga banoonya emiti ne batwawulira emiti egy'obutwa ne batwawula n'emiti emirungi teri akola ddagala from nowhere ate oba n'ali kopi obukopi aba alina omuti gwankopyeko n'akola ekyo kyalabye okitegedde kati kiki kyetwetegereza mu herbal medicine nga tetuli mu drugs kiki kyetwetegereza emyaka 2 nga ekibuuzo ekyo kinene nnyo kinkyebuuza nze mpaka kati mama wange bwe nali nkula yanyengeranga omululuuza I don't know whether it requires a medical expert to tell me that omululuuza guwonya omusujja. I remember when alwalanga ssenyiga nga basala ekinyirikisi ne banteeka mu nnyindo ne kizibukula ennyindo zino omutwe ne gufuna empewo okulukuta kweminyira ne kubeera balance kyafuuka na kivumo okubanga tewanaaba kyogera which were herbs ate ojja kusigala nga yeggwe togenda kuzunguwala naye colonization is our biggest problem nti fefe nnyini kati tetusobola kwetegeerera wadde nga ate pulezidenti Museveni yavuddeyo nnyo okwempawalinga ebintu bya wano okubanga tubyetegeerera okubanga tetulina kubanga tugenda bugenzi buli kimu tusiikiga bazungu kati ebintu bya fefe nnyini fe tubyekubira eddagala lya habo likeberamu ki emyaka 2 kiki kyokebera tozanga results kiki kyetukebera abantu 1,812 twatwala samples bakebera ki mpaka kati kyenjagala okumanya abantu baffe ebirwadde tuwawulira waliwo eddagala eryalonchingibwe mabegakaawo what happened we don't have President yagenda n'alonching eddagala lya habu yasituka n'alonching liri ludda wa era lyakomawa wakite litaasizza abantu mu kaseera kano lisangibwawo abantu balinone njagala kubuuza Dr. Rashid Lukwago nawuliddewo ebintu bino bibiri ekisooka nawuliddewo ebikwekweto ebijja eddagala ab'obuyinza bye bagamba nti liwabya abantu kyokubiri netandika okuwulira ebirango nga biyita nti eddagala lyammwe mwaba habo muwabya abantu tebajja kuwona era okulabula kuli ku buli media zonna nti mwewala ebyo ebitawonya mwaba habo kino kibayisa kitya lwaki muteekayo eddagala eritali approved it is okay okubyewala badde kuki kyobateereddewo badde kuki kyobateereddewo kubanga oteeka okugamba omwana nti tokola kino naye kola kino bakole ki bagende mu malwaliro ate ne mu malwaliro yennyini era ku social media kwe kuli ate ebikuba amalwaliro gye musindika abantu gye bawuliridde bino ebya habo gye bawulidde kati abo tebali guided kyekyo kye natandise nakyo nti ministry ekyetaaga okuvaayo fine ebyogerwa byo ebimu biri personal interests oli najjayo akaddoke n'abaako kyakazimbako anyway ate emidde gyeraba oba ogenza oginoonyereza girina contribution ku bulwadde naye tetuukana n'ekyo tetuuka pa omuntu ayinza okugamba nti bagambye enniimu waliwo akaddo kano akalina obumuli obwakakubi obwa papo kati obudde obwo bulimu emirundi ng'esatu okitegeera omuntu bw'anaawulira ekyo ekyogeddwa ku social media ayinza okugumira ku ekyo naye nga tekirina buzito butuukana na buki nkugambye temuli kakati kugambye nti eddagala lino bw'oliraba nti nyina eccupa 4 naye nga buli eccupa emu bw'etyo eyinza okubaamu emiti nga 30 egi sikaddo kamu kali webale nnyo kati olaba omuntu waateeka obwongo ku kadde akamu kali n'omucungwa naye nga te buno obulwadde ku speed gye buddukirako buli tayimuzi ku ekyo kye bamugambye okukola ki kati
social media biki abantu babaganye naye mubateereddewo kiki baba bagenderako. Of course singa gwe you dispute biri omuntu ayinza okuwa omuddo naye at least the government kyotugamba eyina okuba okuteekawo solution ebeewo egambe nti twalabye eddagala lya Lukwago twalabye eddagala lya Gundi twalabye eddagala lya Gundi mugende eyo oba mulisange wano mu ddwaliro lya gavumenti eddagala lyabwe liri regulated twalimaliriza kati ebbanga ery'emyaka ebiri okuba nti sample eziri mu 200 abantu tebannavaayo na solution tukola ki mu ggwanga herbal medicine batusaanyeewo bwe tubange tunakisobola kukola bene mpulira yes tumanye nti mu Uganda tebakola ddagala lya herbal naye mwina wiirwe ekolera abantu mulina omutima ogwagalukyaba muyinza okuba mwogera ng'abamu herbal medicine bagifuula business nga baagala kutunda bikolo byabwe baagala kweyambisa advantage y'embeera awo nawo tulinamu obuzibu nti obuzibu bwensinza okulengera abamu ate ku babosses baffe abanene ate ba business competent yes it is mu mulimu ate nga be bakwatibwako okusalawo nabo balina bye batunda owulira buzibu buli kati awo mugenda kulaba nti tubulokingiddwa nnyo teri kuyitawo nti eyali kuyisizaawo naye ate ayina ekikye kyayagala okukola ki okuyisaawo katunayitawo ddi naye ate abantu bafa mpulira mwami Kankaka ng'oli akyakayanira okubanga ye kabaka mu jjangu mwami Kankaka traditional healing ekigambo healing si kya dokita healing eba ya Katonda fe atusizaako atuwa emikono egyo egihealinga abantu be kati tulina okuba n'emitima egiyamba bwe tuba tutabula eddagala n'obwongo bwe tukozesa Katonda yatuwa visions ezo awo mwannyinaze ba mukwano gwaye bamafiina bwe byamutabulira amaanyi n'agawa emizimu naye ate akola siyinza kugamba kuba yo sibima sekita eyo sigimanyi naye nze ngamba nti bwemba nga nfunye vision eyo Katonda yaba agimpadde kati waba agituwadde tulina okuba bino byonna nze ebinjogeza nina okulumwa nga ndaba eggwanga lisaanawo naye ate Katonda yampa amaanyi ago agatabula eddagala abantu ne bakola ki watwala wagoberera n'amateeka n'otwala sample webale nnyo myaka 2 kuva gwakusatu tofunanga kuddibwamu 2022 ogwokusatu naye nga bulijjo owonya aniya owonya biki byo already obiwonya ate ba social media egambe bajjanja bigalanga byokka ebigalanga manyi bategeeza nseke mpulira tube blockages bana bakyala balina okubanga balwala bubi periods hormonal imbalances ezo ne alusazi banga ebyo byo ate mwe mbijjanja bakuba kuzanya nakwagala mbanga jja ku mutwe nga nteka ku kibegabega kati ekyo kyo bamalo kikona mu sitampo oyo ebyo biwona byo ne tayinayo kyatukoleddeku coronavirus ate ngo kirina wabula you sound to means ako interviewing you sound to be blocked. Of course, lulimi okozesa olulimi olutuufu ndi blocked ate n'emimwa girimu ebigoye tetuyina nyamanza kakati nze nvuddeyo ku TMO mbalaga wentuuse eno ye paaka ya COVID-19 omuntu bw'abanga abadde akozesezza antibiotics n'akozesa eddagala lino tumuwe ennaku 10 aba ateredde nga coronavirus bamutestinga negative kubanga tuba tumaze okuba body immune system ate n'amawugwe tuba tumaze obusikayo bonna obujimbijimbi oba bukoze eki ne effect zonna ze bukoze eki eno pack eba ejja mukolera bulungi nnyo then bwe tugattako eddagala lino lyo li boostinga body immune system red liquid terisobola butayitawo kubanga likozeseddwa okuva mu 86 nga lijjanjaba Mami Kankaka eddagala lya maje ne baba panado si yoyo uwo gogena n'osanga mu pharmacy no mumira sebo kamwa bwe banga lyajjanjaba amajembu ya Balax ne Baluwangirina lino njogera mu bwongezi katono nnyo mpulira kutambula na mbeera eriwo kutambula na nkyukakyuka ya bulwadde kati gwatana bakuziira bakute otestize negative wetaga chupa eno yokka ya mitwali ebi nojinywa nokuba anosula amanyi g'omubiri akawuka ne kata Rashid Lukwago ne bwaba alimba chupa eyo
emitwalo ebiri nenjigerageranya nezempulira nti okujjanjaba omuntu wa covid kati atalina miliyoni 2 buli lunaku lwobeerako okusijja lwaki sikwata emitwalo ebiri naye omusajja ono omulimba kambinywe ndabe kaakati kankusese singa gavumenti evaayo ne tubeera supported kubanga okufumba emmere y'omuntu omu eri expensive okusinga okufumba emmere y'abantu abataano kituufu nti oyinza okwekanga ng'amanda g'okozesa n'amazzi naki kumpi enjawulo ntono kati singa gavumenti esituka enecupa bayinza ogifunira abantu ku 13 ne facilitating ebintu bino naye tuyitawa okubulokinga nga kungi bekikwatako muli luddawa kiki kye mukoze ku ggwanga okuliyamba mukana akatyabaga keririmu nga samples twazibawadda oba tulinda America ejje tukeberere eddagala etuwendezi certificate abantu batandika oddinywa kale kati omulanga akagugenda eri abatulaba lubaala embeera embiro nakwotadde owulidde bwe munaalinda America ojja kubanga olugero lugalinda kiggweyo yafumita mukira abantu bafa ti covid bw'aba akukutte bulungi n'atandika okuziba omala ennaku ennyo oba owangadde nnyo oba ewiiki kankubuuza ekibuuzo nzija mu bigambo by'oŋŋambye emabega weakness ya gavumenti naddala mu administeringa vaccine eya covid ebadde mu kuba bantu ddagala nga tewali kubakebera ekyo kike kati igwe bogenda okuwa edoze eyo banaaba bakebere oba naawe olikwayalinga omuntu okusooka omukebera ogimuwe ndikwayalinga omuntu asooka akeberwe oba oyo afunye obubonero by the way njagala otwala akantu kano katono nnyo gwe wennyini osobola okwekebera otya sika omukka ng'oguzza munda omuzungu wagamba breathe in singa osika omukka ng'oguzza munda twala at least between 45 to 50 to 1 minute seconds ng'osika busisi singa onaasika omukka ogwo ogutwala munda n'owulira okubalagalwa n'owulira okunnyogoga munda mu kifuba duka misingi ompulidde bulungi siko breathe in seconds wakati wa 45 ku 5 paka ku dakiika ng'osika oyingizaawa weewulirize singa owulira obunnyogovu mu kifuba owulira okusiibwa mu kifuba n'owulira ng'abalagalwa mu mawuggwe genda weekebeze covid-19 mangu nnyo temperature ekusituka owulira olusujjasujja okebedde malaria tebamulaba naye nga gwe owulira oli weak duka mangu emitwalo 2 tegigula bulamu bwo kisinga okunnuma kubanga abakebera ali wakati w'emitwalo 2 15 ku 10 ekisinga okunnuma nti omuntu emitwalo 2 gamubula ne mu family ne gabula nine bamukolera olumbe lwa milioni 15 funeral service kakati emutwale mu kitiibwa ng'emitwalo 2 agamukebera gabuze abaziisi bajja bambadde engatto basooka nazikuba Ona wagana nafaanana ntya ku maziika ga gundi nasooka kwekuba kammeeka omusajja yagala ki Uganda kinyuma ennaku zolaba ne bannamwandu nga namwandu ati ajja kwogera mu bantu namwandu omugenzi asooka abaana abagenda okuziika kitaawe ne basooka ne batungiza uniform mpulira mazima mukama ataase eggwanga lyaffe onyinnyonnyodde ebintu byembadde njagala okuwulira kati ezo ziwulira zitwala balwadde oba zitwala mirambo between the two fe tuli wano ku kkubo tulaba bwe zitwala bwe zigenda bwe bakuyitako abalwadde kati baatuuse ne bagamba nti funeral services ezikola pulogulaamu y'okuzika kubanga emirambo gigiyitiriddeko obungi mpulira bannange wafiiriddwako kitaawo nnyoko sisitawo nga yakubeereddewo do you know what it means waliwo n'okuba nga takubeereddewo naye ng'essuubi lyo eryekiddako liri mwoyo kanka nyine ennaku enti amaziga gantiriika munda mu mutima gwange kizibu nnyo galaba kubanga nze ndi musawo ndi muwonya w'abantu siina kulaba bafa omuntu omu afudde nga nnemeredde okujjanjaba kinnuma nnyo n'ate sinnalemererwa naye ate siweereddwa mukisa
kuteekayo ekyo kyennina ekisobola okuyamba abantu era nga bekiyambye weebali. Kati tukole ki? Mukiikirirwa mu ministry? Yes. Ebyobulamu. Mukadde waffe Dr. Jamiru Lutakome yatukiikirira. Oba ye munafu mu kubakiikirira. Agezaako. Nti ebintu byammwe tabikiikiridde bulungi. Mwami Kankaka. Nga bwonda banjogera abantu bakoze eddagala lya habo ba professors abali mu university nga Mbalala, Makerere naye emyaka 2 mpaka kati twasembayo nga balonkinze eddagala. I think it was between omwezi ogwokubiri n'ogwokusatu omwaka guno. Kakati eddagala eryo lyo liriwa baba balonkinga fu. Nze yo question mark je mwanga mu samples nkakasa mulaka mwe mwave eddagala. Naye eddagala eryo ku nfa abantu rate gye bafiirako liri ludda we lyalonkingibwa president yalonkinga. Nze kye kibuzo kyembuza liri ludda wa abantu tuko kuddukira ne waffe gye tuli enamba eddukira y'empitirivu baali badde baddukira Mulago nga gavumenti ebalaze timugende Mulago mu malwaliro ga gavumenti ng'eddagala lyatuukayo dda. Wala gavumenti obusobozi obulina nze mumpa milioni 10 nsobola okutabula eddagala abantu 300. Kati ezo sente zezibuze gavumenti kyetukwagala okuga eggwanga terikyasobola kubanga lirabirira abantu batebawa musolo n'ebirala. Kiki ekigenda mu maaso? At least omuntu agende n'akasente akatono mu ddwaliro lya gavumenti asange eddagala lyaffe eno kubanga eddagala lyaffe lyawo terina walala gye liva. Abantu babawe choices. Omuntu asobola okusalawo n'agamba kanigezese wano n'abuulira munene n'agamba munne. Samples mpitirivu si zange zokka eziri wano ewandege ya mpitirivu ku Natural Chemotherapeutic Laboratory mpitirivu tetunnafunawo oba tulinawo solution emu yokka. I think bwebanga weeri why is it abantu bafa nnyo eddagala yinza obutaba ddungi kati tuteekewo eddagala eddala tuteekewo eddala mpaka nga tutuuse omuntu wa wano n'obwoga nti eddagala oligezesa direct it has no problem. This is pure herbal. There is nothing like drugs. Lwaki bakebera ebikeberwa ebitafuluma ng'abantu bafa. Kankutwaleko mu kirala nga tumaliriza. Yes sir. COVID bwazze abisse endwadde endala. Abantu abasinga batadde concentration yaabwe ku COVID tekyali yafa nga tafudde COVID. Ne sukaali ne pressure ebisigadde abantu bakyabiraba, kansa tebakyamuwulira, sukaali tebakyamuwulira. Ewaliki do you have solutions ku bintu ebirala? Kangende direct ku Dr. Bampe Rashid Lukwago bampeyo ku file yange awe ya Waterform tuyine eddagala liyitibwa Waterform pa bujangwa mpe chupa ya Waterform wa lili notified by National Drug Authority. Waterform taliwo bampeyo ku Waterform awo njagala aliko label bulungi atompa buichupa ompe file tuline eddagala lili notified by National Drug Authority okucontrollinga sugar levels. Tuyine eddagala liri erya pressure eddagala weeriri tujjanja lino dwaliro kati nga bw'oliraba liri dwaliro liri well equipped. Tuyina mu badokita mutabani wange one of my file gira notification ya Waterform eddagala lyakeberwa muganda wange ebintu tubikoze sigamba nti tutudde butuuzi nga bye batugamba byonna tubigoberedde amateeka gonna tugagoberedde tuwandiisizza eddagala. Okitegera muganda wange wane wange tulina ba lab technician abali well qualified ba medical doctors one of my first born era na akoze kyamaanyi nyo by the way with these notifications we yategera olulimi lw'abasawo abazungu inze kati yankulembera mu bino ebintu kubanga yate abalina okukonera mu stamp olulimi ya lutaputa yagamba nti akati omuntu oyo bwaziira kino kiba kikoze bwe kiteo na kino kikola bwe nze akati nengena nendeeta omuti nti muti kigwendeeta go nti muya nyina mukwano gwange yakola forest nakola ne botany ye buli muti gwonna agutuuma erinnya nakuwa ne phytochemical oba content ezigulimu nti omuntu bw'aba aziyidde kino kye kikozesezza mu Abbas oba mu wabagi ya Ugandesis kye kiba kikoze okitegeera kye gamba it's a team kiddayo eri ku kiriisi kya social media nabo bawonya timwe muwonya kano si I have seen it that n'endwadde endala. So sincerely, ne wataba COVID, kenkulabye wano. Answer. People can come here.
okuwona ndwadde tusanze biki byosinga okubeeramu n'obukugu obungi abakyala abo basimanya bana bagenda ku masitaani temugendayo omwana abuze ne basaddako ebintu byammwe weechekinge period zo zirwala otya abantu bakozesezza family planning methods naye nga abadokita tebatutte budde bumala kunnyonnyola muntu ono nti family planning eno gyagendako egenda kuleeta kino omuntu naaba nga ali aweeya ku kyo nowekanga abantu bakomekeza nga bagenze mizimu naye nga just hormones tezibalansinze alina tubal blockage alina ebizimba ku nabaana fibroids alina ebizimba ku magi zetwali ovarian cysts alina cancer of the cervix ku magwa nabaana complications zezo abantu balina infection mwami kankaka abakyala balina kati bakifuna teri mukazi ayambala mpale nga taddemu pantlaina discharge twakoze akadagala kano bakaita shade viewers kampeko paka dagala ako kali mu process bana tyo kamaliza era file yako nayo njirina ya approval kabula katono nyo bangambye nchangende none olwayo lwakumeka today is Thursday encha bangambye nchangende none chemical content zako bakamazo kakebera nti akadagala kano twakakola omanyi zi viewers ziri ku market zonna tugamba abantu temukozesa sabuni kubanga sabuni alimu ekyovu ali acidic katulaba sabuni omukyala bwa munabisa wansi oba ekintu kyonna ekirimu kala oba ekirimu ekyovu nakiteeka mu bifo bye byekyama kireeta ekifo kiri kubanga ekifo kiri smooth kiringa bwolaba akamwa kirina kigonvu kati sabuni oyo akalubyayo bana bakyala abakaaba feelings bakozeseza ebintu bwebitu bambi agenda kujjanjaba discharge aye neyekanga nga aluzinze feeling katagala kalakano era contribution ya mutabani wange Jaludini Sebbira kali wotali tekali mukawowe rabo okalaba ndoza mazzi ekitegedde mazzi naye kaseerera ate kalimu olu oyiro naye olu oyiro tolulaba olaba mazzi bw'omukyala bwakeefuuyirayo mu bukyala bwe katambula nekagenda paka mu bulada nekatta infection discharge nekola era gwalina gundi viewers joyina bogiteeka mu ngalo kola boti bolaba ngekoze ekyovu suula togikozesa oba okozesa sabuni yennyini ate nga sabuni tubuwaakire okozesa amazzi amerere so tukola ku bintu bingi nnyo nnyo muganda kwegamba services abantu basobola okuzifuna license njiraba certificate nziraba tuli mateeka muganda wali kyenjagala kokakasa okwetegereza buli kibu kati eno yali baddenga Haboli Faro Hospital nti olwawo kusanga eddwaliro erya Habo eriri bweritinga nga lirina abasawo. But you guys have built a name also. Yes. You know, you have built a name because yeah. I should thank you for that. Yes, you know, kubanga Habo omuntu ajja n'akola investment ya Habo naye nga budget esinga obungi yakweyogerako n'okwesoma nenga bwotuukawo ngali mudaala ng'ogw'ennyanja. No, you can't. Majifa abama we tufuna reviews baklanti bamu ate bajja ne batubuulira omusajja oyo bw'atyo but at least nga ayogedde nnyo naye nga tufunanga omuntu akugamba nti omusajja oyo waliyo akantu bwe kati bwe nagakozesa kakola ki but at least muzimbye erinnya njagala okubanga nfuna final remarks ku bulwadde buno bwa COVID kunoonyeza ku kirwadde kya COVID nga neebuuza aba Habo muliwa Barashidi Lukwago mbadde b'amaanyi tubadde tunabawulira kale nno naakategeera kati mulina will to help the people mulina love ey'okukolera eggwanga naye kirabika tewannabaawo nkola nnungamu mwe muyise kanfune ebigambo bye bisembayo ku interview yaffe ebigambo byange ebisembayo mukama wange ekitiibwa president ogezezzaako nnyo ogugwo ogukoze nze nkulabye wano emirundi mingi gyozza okwogera mu njogera zo okoze kyoteekeddwa okukola weebale nnyo you qualifies okulembera bannayuganda that's one naye nsaba ku kintu kino ekya coronavirus ogende deep mu herbal medicine not to me in person nensaba nti bwabanga waliwo abantu bewatuma n'abantu bewatuma ali nabo ne batuma kati awo waliwo ebitali birambulukufu
nzizeeko mukadde wange ow'ekitiibwa Dr. Monica Musenero mu State House nkusaba bahabolisiti gwe boyagadde nze ne bwe nabasiriimu genda mu zi universities abasajja gye bali bakolera ddala omulimu gw'amaanyi eziriwo kati olwedde Makerere weeri eno gundi ey'abakatuliki weeri Mbalala weeri waliwo wano university yaffe eri wano Nansana abo bo basically bali ku habo koka abantu bageze they have tried njagala nkusaba oyite omu kwomu oyogereko nabo bakubuulire views zaabwe nga tebali wamu mu nkiiko tojja kufuna kyoyagala bona abayita abamu nti lukiiko yise wamu togenda kufuna kyoyagala nkiiko wabayo okusaakanya yita one by one at least abantu nga 20 ow'ekitiibwa Dr. Grace Nambatya bosi wange mukama wange kusaamu nnyo ekitiibwa obuzibu buli luddawa gavumenti tekuyambyeko nga tulireeti eggwanga liggwawo mukama wange akadagala kennalaba ow'ekitiibwa kewalonkinga kakomawa emulago gyekali abantu bakasange waddoze gyeyo eggwanga nga liri ku buzibu sikakasa nti gwe otakoze kimala kubanga ntambuddeko naawe oli fighter naye obuzibu buli luddawa eddagala lye twaweereza eddo keberebwa nga kati ffe tulijjanjabisisa kubanga mu kulijjanjabisisa okuleeta oddikebera twalinda announcement eyawamu nti gundi n'egundi be bali approved oba eddagala lya gundi n'egundi lyeri lya approved tetunnakifuna naye ate abantu ffe nitukola ki ekyo kyonjagala nkikugambe nga ge mazima saagala kwekwekerera era abawo obujulizi bonna nsaba abantu bwe mwagala bonna ndi mwetegefu babawa ne gye babajjanjabira ne gye babakeberera nabo bennyini they can witness n'olwekyo eggwanga liri mu buzibu lyetaaga obuyambi abantu tebamanyi we wakulaga tebamanyi kiddako balinga nseenene ya musana buli kye bawulidde bagenda misini buli kye bawulidde badduka buddusi buli kye bawulidde badduka buddusi tugenda kufiira eggwanga abantu basaane obagwewa amazima nkwebaza nnyo Dr. Rashid Lukwago nkusabira Katonda akwanguyize ebyo byonna byagaliza eggwanga kubanga mpulira nti ekigendererwa kyo ekikyonga ggwe ekyokuyamba ffe abali n'abatamanyi byokola kyali badde kirungi eri abo bonna kati nkubiriza buli muntu alabye vidiyo eno ku TM Online Television gamba munno ne munnagambe munne ti ebintu ebimu tetujja kulindanga birala ate okusobola okwebeereramu mu mbeera yonna mbasiibudde mu kitundu kyaffe kino bwe ndiba mwetaaze oba nga mumbuuziza ebibuuzo ebyetaagisa okumubuuza nja kubibaleetera sebondaokukunavu mwagala nnyo era muwuliza nnyo ate mufolowinga nnyo naye mutabaniiwe era ate mwetaaga nnyo waliwo akasimu ke bampa oba kekake gonampa kasimu ke njagala mumiitinga okubaako byenjogera naye olw'ensonga tukyalinamu abatutiisatiisa ate mu guno omulimo owamu n'ekyo nga mu kututiisatiisa ate be batakoze kye bateekeddwa kukola ate ye tabatya batera okuyita bamafiya nolwekyo ekyo kye nkusaba ow'ekitiibwa Tamale ompeyo appointment nkumiitinge nga sinnaba kusaanyizibwawo kubanga gye nvudde wange obadde omuwulira era eggwanga lyonna limuwulira ndi mu kutiisibwatiisibwa naye nze atiisibwatiisibwa sikwananko muka musajja sibbangako ttaka ebintu ebitemuza abantu ekintu kye mmanyi ekinzitisa ekinsaanyisaawo mulimu guno nti abantu balemeddwa okunneegattako tugukole bumu naye tebaagala kunnwanyisa bulwanyisa eggwanga lyalifiirwa omuntu era nze okufa kwange kwonna bwe muliba mukulabye kuva mu competition eri mu ddagala byebigambo byange biyinza okusembayo kantu kano kolikodiza amazima kyoyogedde nange nkitutte nga nsonga nkulu era naye vidiyo eno yajja okusooka ogiraba nga balala tebannagibala yenze kanka kapita bwa TM Online Television mbasiibudde mweraba.